Lunja tukoberera ku channel yaffe ya Kakos Facts 256 mukwano banjizaako nnyo akamwenyi kemulaba kakubera nti nako olwaleero nkomyewo ate tudde mutuwayeemuko kansubire nti nno muli bulungi ate abatali bulungi twongera okubasaasira abafunye essanyu ery'enjawulo gamba ng'abazadde abafunye ababeezi abatuuse ku makula ag'enjawulo mikwano mwenna tubebalizaako mukama katonda mugamba muti eyo omuzaana Nansuga Brenda SENGA wa channel yaffe eno eya Kakos Facts 256 nze mbabuuzaako bwenti kansubire nti nno bye tuzze tulaba bye tuzze tugoberera abasobodde mubitadde mu nkola abayize muyize ate nga n'abakyali bagala okuyigana mu bukyali bandi twongera okubaaniriza abapya abakatweyungako tubagamba nti nammwe mutuule mukalire entende munyumirwe naye nga bw'oba otugoberera oba nga otugoberedde ku channel yaffe eya Kakos Facts 256 twongera okusaba nti nno mukwano gwange twagala ate osharingeko n'abantu abalala jjukira teweerabira olina okusubscribinga mukwano gwange gw'osirike wetunuulira channel eyo likinga osharinge ate osubscribinge awo osirike osigadde bijja kwekola byokka olunaku olwaleero ng'ennaku endala bwe zibeera bwe tusinkana tubaako ebintu eby'enjawulo ebitunuulira eyo gye mpitayita oba gye mpitayitira ninako be nasanze nga balina engeri gye bakubaganamu empawa ku nsonga ezimu era ng'ensonga zino si ndala ng'ensonga zabadde nange zineetaagisa okuba nga ate nkitunulamu naye tulina abantu be tugendera mu bukyamu oba mu busobi oba ne tusobya ng'ebintu bino tubitutte ng'ebyobubalaato bangi kummwe abaliyo naddala abaana ab'obulenzi mugenda ne mugamba nti gwe singa weba weefunidde ekijuujulu kyo olina ebintu by'otajja kutunuulira bino bye bagamba mbu ate tugende ku malwaliro simanyi tusooke twekebeze tulabe tuli mu mbeera ki abo tumubyagala mubiyita bya ddoyiddoyi naye nga tuzze mu mazima amatuufu mikwano gyange okwekebeza kyandibadde kirungi nnyo era tukigoberere buli omu asobole okutegeera munne nti obulamu bwe buyimiridde butya tuyinza okulowooza nti nno abantu kye tulina okwekebeza kiri ekintu kimu kyokka bulwadde buno obwa mukenenya oba siriimu naye ebirwadde nnyingi nnyo oba n'embeera endala nnyingi nnyo gye twandyagadde okumanyiramu nti munnange ayimiridde atya mu mbeera etya tuve mu bintu by'okukebeza amaaso abasinga obungi bagamba nti nno ebyokukebera obulamu bwaffe nga bwe buyimiridde kiyinza okutaba kikulu naye abaana abawala naddala bo bagamba tukola gumu gwa kwetega era tuba twetegera mu waleti z'abannaffe bakikola batya asooka n'agenda neyekebejjako mu waleti ya munne n'alaba bweyimiridde abakyala abasinga oba abaana b'obuwala bo bagamba nti byebyokebera obulamu tebibagasa kasita akebera waleti awo nga yeetega bulungi mulimu amazike ebintu abamu bye tutunuulira ne bituteeka mu mood oba ne bituwa vibe ng'enjoga y'ennaku zino bweri byebyo omwana n'agamba tusimbule era n'asimbula kubanga alina kyalabi kyayagala abaana abawala kasita balaba nga waleti yonsanyufu awo eri ebisigadde tebimukwatako kyokka ate abaana abalenzi bo bagamba balina nabo engeri gye bakeberamu okufuna abantu baabwe baneesanyusa nabo mu nsonga z'omukwano oba ensonga z'omukisenge nga kino si kyamaanyi nnyo kyewuunyisa n'okwewuunyisa be nasanze bakalana babadde bagamba mbu ye bw'aba anaabira n'omwana omuwala mu kikolwa ekyomukwano oba mu nsonga ez'omukisenge alina engeri gy'akebera ng'omusawo bw'anaakwata tamometa oba akapima ebbugumu ly'omubiri n'akateeka oba mu nkwawa ne kajjayo ne kalaga nti nno omuntu ono temperature ye oba ebbugumu ye liri bwe liti nti bw'ajja okakozesa mbu kati nabo bakozesa ngalo bw'akwata olugalo bw'aba tannaba kwambula mwana oyo obuwala n'akwata mu bitundu bye ebyekyama bw'asanga mbu nno wajjudde amazzi ngagamba oyo omwana w'abandi mulamu tayinza nakunsiga sirimu ne bw'aba nga amulina bannange ekyo kikyamu mikwano gyange ebintu bino oluusi tubyogera tuseka naye ezo enseko tezibeera za ssanyu wabula zibeera nseko ez'okusaasira kozzi n'okuyoba kubanga singa onoogamba nti omwana w'omuntu mukama yamuwunda n'amuwa ennyanja ekulukuta amazzi agawera oyo atasiiga bulwadde buno obwa sirimu oba endwadde ez'ekikaba kuba sirimu gyekka si yakwatira mu mbeera eyo n'endwadde ez'ekikaba gye ziri gwe n'omala gagenda n'osaabala ebbanga ly'onoomala ng'owuga ate manya nti olina ky'ojjayo kubanga ne bwoba ogenze bugenzi mu nnyanja kuwuga era bakugamba nti nno endwadde ng'ezo nazo ate zanguwa nnyo okukola ki okuba nga tuzifundamu nakati wano wekugambira mukwano tetwerabira kukozesa bupiira buno bugali mpitawa okuba nga twetangira endwadde ezo ezimu singa tuba tetunaba kukkiriziganya kubanga tubeera wamu abaana ab'obuwala ebiseera ebisinga mutugamba nti nno bwe mutya mbuto temutya bulwadde naye mukwano gwange byonna si byangu mwana ow'obuwala bw'oba nga obadde osoma
olubuto nga bwolutya bwoba otya n'endwadde z'ekikaba kubanga byonna bikosa obulamu bwaffe ate byonna bitusalako ku ki kye tuba tuluubirira okugenda nakyo mu maaso. Olubuto luno ojja ddufuna olusitulira emyezi 9 mukama abusaasira olujjula omwana omuzaali naye ate endwadde zino ojja kuba nga osobola okuba nga zo zikulumira nno ddala ate abamu kummwe mugenda ne musirika na busirisi naye nga wali kyali kyangu nnyo okusooka okulabika nga ekintu omala kukyetegereza mpozi n'okusooka okulindako omala okwetegereza muno mugendere ddala mu mbeera entuufu. Awo nno tuve mu bintu bino ebyokugamba muzeeteekayo olugalo nentunulako bwe nti bwe lukomawo olinganga agezesa waliwo akuuma ke bateeka mu mmotoka okulaba oyiro oba akyali mulungi oba mubi oba oyiro akomawa kati awo we mwefudde bannaffe naye nze ndowooza enkola si nnungi. Bangi ku mmwe abali eyo mubaako bingi bye mwebuuza feno nga tugamba nti nno tujja kusobola okubiddamu bwe tuba tusobodde tujja kuddamu ekyo kye tubeera tumanyi era tubaaniriza ne tubagamba nti bwe obaako kye weebuuza oba kyoyagala okubaako ku kyoyongerezaako ku kye kiba kyogeddwa mukwano gwange osobola okugenda ku channel yaffe awo wali akagambo ka comment n'obaako ate kyojjuulirizaawo tujja kuba nga tukwaniriza. Omulungi atuwuliriza oba atulaba era atugoberera mukwano gwange waliwo ensonga endala nyingi nnyo ze tutunuulira abantu ne batugamba mbu nno ebimu ku bibateeka mu muudu oba bibawa vibe ebateeka mu muudu mu mukwano bannange twegendereze. Waliwo ensonga eri ey'okutunulako ey'okukwatako n'otunulako abamu ebateeka mu muudu ate nebeerayo abalala enjogera gy'oyogeramu mukwano gwange eyinza okutengula omutima n'okyuka n'ogamba naye kiki kino olwo tulese byonna mba nnyinza okuba nze neviiridde gye nvudde nzizeewo Peter nga nsazeewo maliridde ngenda okutuuka ewaka Peter mufo ky'okumpita nti nno bannange jeeni ngenda okulira tatandika kumpita resito kati awo oba nange ontabula mba sikyabitegeera kubanga togenda kuddira amannya ag'abalala ate ogayitenze nange kindeeta mu birowoozo okugamba nti ekitegeeza Peter ono mu mutima gwe siriimu mulimu resito kati awo nina kwekyanga bwekyanzi ne vibe yonna gye mba nzize nayo bebi awo eba erina kugenda ate ekyo nakyo nno tukyegendereze mikwano. Omulundi guli twatunuulira ennyambala ekigamba nti nno bannange ennyambala ne batetunuuliddwa baana ba buwala bokka nammwe abaana ab'obulenzi empunya yaffe bannange kigambo kuwunya bubi kintu kibi nnyo era kimalako appetite. Abaana ab'obuwala basinga obungi beefaako ne beenyanja naye bannange abaana ab'obulenzi ekintu kitono nnyo ng'omwana w'obuwala wanaatambula n'agenda n'afuna ebinaamuyamba okuba nga awunya bulungi nammwe ebyabalenzi gyebiri oba ebyammwe eby'abaana. Ate bwe mba nzizeeko ku sayidi y'abafumbo oba ku ludda olw'abafumbo omukyala okubeera n'omwami nga tawunya bulungi kiswaza ggwe ng'omukyala kati omukyala faayo ku mwami we. Ate bwe tuba tugamba nti tetulina ssente ebintu bingi nnyo ebisobola okutulemesa okuba nga tetuwunya bubi bingi bye tuyinza okukozesa ne bikuuma ensu zaffe nga zikyali nnungi. Tekyetaagisa kuba nga olina kuwunya kalifuuwa okugamba nti noowunya bulungi mukwano. Kalifuuwa ate nno bw'oba omukozesezza ng'omugasse ku kko oba ku mpunya embi ate baba bakiyitirira wakiri ogenda n'ogamba omuntu tubasinga bantadde kasasiro n'empunyiriza kasasiro kubanga muba temulina njawulo. Kakati nkugamba kimu kyokka bw'obanga oyagala okukozesa kalifuuwa olina kusooka kwegogola gwe nga gwe omuntu omubiri gwe gunaaze gutukule. Tulina ebintu bingi bye tusobola okukozesa okuba nga tunaaba okusobola okweyonja. Tulina ebintu ng'ebbombo osobola okulinaaba n'olyenkuuta olusulo lujja kutereera. Osobola okukwata olaba emizingoonyo egyo abamu ennaku zino mwagivaako temukyagikozesa naye emizingoonyo egyo gye bateeka wansi mu ntamu obanga okutte amazzi gaagyo oba omuzingoonyo gwennyine weekuutako era otereera. Ebintu bingi nnyo bingi byosobola okukozesa era wano wegambira nti ng'oyagala okumanya ebisingawo ojja kuba ng'osobola okututuukirirako ku ssimu zaffe zetutera okubawa oba z'olaba ziyita wansi awo okwongera okwebuuzaako ku nsonga ezimu. Tuleme kututunuulira nti nno basenga oba bakojja batunuulidde ensonga zimu zokka za mukwano naye ffe nno ku channel yaffe eya Couples Facts 256 tugamba tuliwo okuba nga tutereeza oba nga twetereeza mu mbeera ennungi eneetusanyusa ate ereesanyuse n'abantu abalala. Jjukira nti buli lwokola ekintu ekikusanyusa n'omuntu omulala kimusanyusa ate bw'olaba omuntu omulala ng'asanyukidde ekyo kyokola nze nsuubira nti naawe kikuwa essanyu ate n'emirembe. Ati n'olw'ensonga eyo essimu zaffe ezo eziyitawo wansi awo osobola okuzikozesa n'obaako ekintu ky'obuuza ekinaaba nga kituyamba okututwala mu maaso. Tuleme kutunulira nnyo ensonga zimu zokka
za kwegadanga bwe tutuukaawo abantu basimba n'olukono ne byabadde agenda okola yinza obivaako naye tutambule ku mbeera ey'okuba nti tusobola okukola ebintu ebitusanyusa ebitutuusa ne mu kisaawe nga naawe owulira ng'oyagala so sigenda mu kisaawe gamba nti naakola ntya ekutuuka ku gw'abaana abalaga nti kagenda enfunayo ekizike naye sina kyakkola munno alemerwa n'okusanyusa kubanga bw'oyagala kwekkusa lwampunyayo empunya ereme tuleetera buzibu bwa kwawukana na butanyumisa muzannyo ebintu ebirala bingi nnyo mikwano gyange bye tutunuulira naye olunaku olwayinza tujja kgenda n'ebyo biseera bino bye tulimu twatandisa ekisiibo kyaffe baganda baffe mwenna ne bannyinaffe tubaagaliza Ramadan ennungi era tugamba kimu kyokka nti Ramadan Karim sawumu ebatambulire bulungi ate ne Allah akkirize atukolere ebirungi era atufuweemu empeera mpozi nongera okubajjukiza mikwano gyange nti bwe yandyetaaze amasuuka aga cotton amasuuka amalungi mu mabala gonna ag'enjawulo gowulira nti wandyetaaze ojja kubanga okuba ku noti 72824 oba noti 7 noti 6 noti 7 noti 8 21 nkaaga noti 5 noti 7 noti 8 21 nkaaga noti 5 esimu ezo zombi kweziri ate ku WhatsApp nawe eyeteekateeka okuba nti nno oyagala okufuna omubeezi naye ng'akyakubuze era nawe tusobola okukolako mu mbeera y'emu era ennamba z'essimu ze zimuzooba okuba mpozi nammwe abaagala okuba nga muteekebwateekebwa nga mugenda okuba nga mufunye abaagalwa bammwe mwagala okubateekateeka obulungi naddala abaana ab'obuwala ensonga za SENGA nga zibulamu tetwagala baami abo batutwale bagambe nti kibulamu naawe twagala tutuukeyo nga bagamba nti kasukaali keeko kati naawe kuba enamba y'essimu eyo oba enamba z'essimu ezo ebyo byonna byonna tujja kuba tukola bino bridal showers byonna byonna tubiteekateeka n'ebirala byonna ebyekuusa ku nsonga za SENGA oba kojja kewetuli ku Couples Fax 256 okuba nga ate tukuyamba twongera okubeebaza amanya twongera okubeebaza mikwano gyaffe era nitubasaba ekintu kimu kyokka kyemuba mukola bw'oba nga otugoberedde ku channel yaffe buli wotusanga n'otugoberera gwekola ekintu ekyo kimu kyokka kya kulikinga page yaffe eyo sharinge osubscribinge osirike sigenda kufuuka wano olunaku olwaleero omuzaana Nasibuga Brenda omubwati SENGA wa channel yaffe eno eya Couples Fax 256 mbaagaliza okubeera obulungi. Bye bye.